Okay, tuli ku Uganda lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtu gobelera. Nze waso Emmanuel. Muli mchamu inaje msizo kubanga mtu gobelera. Mwebale nyo, mwebale delamba. Buzi zako. How are you doing my friends, my people? Thank you so much. Tukula ne Beef Organic, Jesco Beauty Plaza. Aja kuja nyaba doctor. Itira yoko koleko wapere ngo listed. Atenga neshe koma. Omsemi odui nansana. Aja kusomele dua. Vitu kutambuli ya bulungi. Kali, mkolo gwa Rema na makulu nakule gulu gwa bade na bingo. Kubataka village. Ogwa situde bikonge bya yule nebwe okwabadde abagagga abaserebu saako ne banadini n'abantu ababulijjo ab'enjawulo nga businessmen abakola ebyabwe bangi bazze nga bambadde nga banyumye nga tebaliko yadde okubuuza yadde okulonda wabula nga bulijjo nti omukolo gwonna gubaako okulondamu listi yaabo abasinza okunyuma n'abo abanoonya omukolo okusinza ku kibeera ekirowoozebwa ku mukolo guno abantu badde basuubira okwambala okunyuma ennyo Waba abasoma cha meet address to kill. Na yolu vanyuma. Abamba endi zapo nga abamba debia. Okusinzi la kukulonda. Ne tunuli danu jibia tunuli demwe nsonga zino. Abantu walinga mkaga wano. Abalabiduwa kukubanga wafuse waka sobeza. Kumukolo wa Rema na makula. Atenga baba deba genji baite. Wali okubanga tulimu genji muite nguliche ereta. Na yoku bela ngoli muite. Yemuku nsonga ezisinze. Okuchake nyo mkulu nga gwede. Manyu mkulu gwede kwa zibeta aftermath. Oba okweke vejevyo. Eibia vifudem. Abantu nulizi ne opinion polls. Zero nseba nwa manga. Nga basinzo utanyuma kumukulu gwa Rema na makula. Nuku wanga maze gambala vyabu. Asoka kulisti ye mchala Zahara Toto. Ono no presenter mlamba. Yomku wada bagenya aba ite kumukulu guno. Zahara Toto nukusiza kwa tunulizi benso. Nga maino kwa ambalo blonji. Bavu miride nyama ya Gomez. Jaji ambadem. Okusinza kwa mbade close, nafa mbade unyabetegeza kuyagenze maso. Zara ya mbade Gomez, ya mbade nunji, wade ya Gomez tiya machize mbunji na sulususulwe. Ule songa make up ya itido mbunja joku mbili gwene vita machinga. Echo kubili, mgomez ya la video kuteke na mwechikoi, ulonaro kakuru kuta, na abango baolaini. Chino chumetaba da chemuswa mchiwato. Chitambala, cha itido kubile chinene, ate yo Gomez mundanga teri mu gundi echikoi. Echikoi mkasugwe echikoi mgomez. Kuba kuambala nogumira. So, banono, teyasobode kuchiro oza kecho, ndicheta agisa, ero gendo kumaliriza, ngo mkoro gwafe, fuse kasobeza, nga omulaba gwatyo, yomu kwa nondo kubanga tebanyu midena mia dina katono nyo mkoro guno, bwato nafuka diku ula kumukoro. Omukulu mnale yabade Dr. Jose Chameleone, ono omukoro gwabade kweteka, nti ayingira munda, aina kubira mukanzu, wachiri, chitone nyo. Kwe kanzu ne koti chechiraga ntugenda kuanjula. Ono yaza kubieko koti na mpareze. Ngaringa agenda kumbaga. Oba agenda kuofisi yomu. Mtu oba agenda kwe dilevye. Aba nileba sovira ntukumiaka. Dr. Jose jari na jona. Nerevo kuhari. Emiaka jama ze mguanga. Tamanyiti vyo guangwa. Oba agenda kumukolo kwa kuanjula. Ngeni ya mkanzu na koti. Omula la yabade John Black. Ono. Yera videnti shoye. Eriyonge na kuzumeza avili muenda. Nalo zanti shoye. Ya konsati ya ayabase. Eriyonga kuminanya. Bwati mfojo kujira mukanzu ne sune koti ebyade bimuli bibiliya gidwa omukulu no yaza kubyeka empali ya black ne ka t-shirt ngabo omulaba awo najja ngwenzo ga magenda ku kivulu cha mikwano nyo be kivulu cho kogeno performing kwa ya bass concert eliyo nga abili mwenda bade temujira bila na so no ye yasaza okujja na yamba langa omulaba bwacho naleka nga abantu baunikiride bieke ngato na agatako empale of course yabade smart mu mbera yo mtu agenda okuyimbira abantu bagenda chali ya ku mikono ji obagenda ku kadate ne ku mtu agenda kupate okwanjula ngoko kwa manyi yabuze omulala yabade omukulu bala mbalugahare of course yenga buli jo t-shirt ya ya orange ya jibula ne kuno ya chusiza muko na ageza kubanga yambala muko ekoti ne kanzu wadenga okusinzira ku batenga jibade bagunzemu Awatunulizi waga mantilanga bulijjo enyamba lebele bulamu era nembu yabuzemu. Omulala yabadde Cindy Cinderella Sanyu. Ono amanyiddwa ennyo mu kwambala engoye ennungi. Ye omu ku fashionista abasinga okwambala mu Kampala ndala ng'akubyeko ziri ezirya ssente. Ono this time around etteeka lyamuganya okwambala obukete yabadde nakugira mu Gomez. Olw'okuba ntate yazambala yambala yamaliza alonze Gomez nga neno musinga kye kisooka. Wadde nga Gomez yali ennungi ng'ekika kyayo kirungi ne yabadde neno musinga. Ekyokubiri Gomez yagaze negwa akaleka akaleka ke kano wano. Ensonda ya Gomez ene jirabu yeti niyeguwa kuru vege. Yajambade niyeguwa wanobaitu kuchifuba. Chitigeza ya ganyo kugumira echeo kupili Gomez ya ganyo mutuka. Buat yonina amoliza ngane kasoveza mwelele kumukoro gwa Rema na makula. O yonina agata kulisti yabo. Abata aso bade kunyuma ya denaka tonu. Agala ufaileno yandibade wininu waji. Ono
Gomesi yabadde anyumye buli kimu nga kyekyo naye akaviiri katabudde abatunuulizi ne bakamulangira ne bakamujeregera kaviiri kabawo sigalo ke yasibye. So ono naye akaviiri ke kasinza omugyamu wadde ng'ebisigadde yageza okuba nga biteekako nga biri clear and on point. So bwe gutyo bwe gwabadde bonawo tebawulayo ku mikolo, of course babeera bambadde ekibalooza nti ekisinga tetuga nti bibeera bya bbeeyi, bibeera bya layisi, biba bya bbeeyi, of course biba bya ssente, naye sometimes bigano machinga n'omuntu kyaba alina mukadde ako ku mubiri gwe. So we can't blame them for that. Osanga ba designers baabwe tebakirowoozezaako kimala. Nze waso Emmanuel Lusinda, Kampala, Uganda, okuba nga tubaweereza.